Fetugenda Luzira. Fetugenda Luzira bangi. Fetugenda Luzira. Fetugenda Luzira bangi. Alex Muhangi ne sokatua. E Luzira kuchisawe. ForteBet ne sokatua. Abantu be Luzira, ForteBet ne Alex Muhangi babalete de soka tuwa. Saturday na kuzo mwezi ngabini mutano, omwezi guno ubuo kubiri. Esawe mweyo kumacha waliku Luzira Prison's Playground. Tuweweko tusambi, ate chunyo midwe diwa. Fetugenda Luzira, Fetugenda Luzira bange. Fetugenda Luzira, Fetugenda Luzira bange. Alex Muhangi ne soka tuwa. Luzira kuchisawe, ForteBet ne sokatua. Luzira kuchisawe, sokatua. ForteBet, play for billions now.